Tandikira ewo bulenzi amasasi ganyose oluvannyuma lwa abayimbi abalangiddwa obutalabikako bwatyo amasasi ganyose ekiro ekikesezza olunaku olwaleero nga kika Ago masasi gabadde awo w'obulenzi mu paaka ekisibulu kyadde kiteekeddwa okubeera wabula ku bayimbi bonna abalangiddwa omukulu gwe bayita Ssaalongo Siraje ng'ate muyimbi kigambibwa nti Irene Nambiru yekka ye yalabiseeko ate nga we yalabikidde akavuyo nga katandise bw'atyo naye era nga tasobola kuyimba. Ebyonga bichari yao atene saidi zeka Sunday wabade engumi n'okwasa obutebe oluvannyuma lw'okulanga tata Samu ng'ate kigambibwa nti balabika tebaamugambye okusinziira ku musasi waffe eyabaddeyo omukulu bali ku ddembe yantegeezezza nti mutegesi w'ekivvulu yadde ye yamugambye nti tata Samu yali yamuwaayoko ku ssente wabula namusaba alinnye ku stage n'agaana wabula tata Samu agamba nti ekivvulu yadde takimanyi nako wabula bamuntu baamukubidde nga bamugamba nti owange ojja ssaawa mmeka eno okubuuza nga n'ekivvulu n'omutegesi yennyini tamumanyi wabula naayigikiriza naavuga n'agendayo omutegesi yamuguddeko bugwi nga ye alanga nti tata Samu ajja wabula ng'akimanyi bulungi nnyo nti tajja nemunoonyerezaako ku lunaku lunyininini nemufunafuna ennamba nemukubira nainsestinga nti nze sibimanyi nkimanya talinayo sho kyokka ngaate abantu baŋŋamba bali kugao ngendu shegeri nenevuga nenindayo ngenda kutuukayo ngasebu shegeri bali kuwiryawo bemuse bale ku stage bogera kimu bibiri tata Samu walimbwa yatuuse dda ali mulogizawo wagenda okusula era wagenda okuva okujja obbazanyira ngaposita kwendimu ndi munene maama Samu Samu n'abalala naina okwetegereza nti nga sebo posita eranga ebifo bisatu byonnabyonna biraga nti kugenda kubeerayo kushereze nenoonya mutegesi nemufuna nemugamba omukulu waliyo nalyeko kyaa kati byebyogamba nti ne munanga onanga musho obwetegereza ki kikakasa kati abantu bange abazze okugenda kubagamba kigambo ki nti nagambye okupafoominga wantasudde n'enkubba okugenda kubagamba ki lwaki mweno n'amannya g'abantu weshegirire nanga sikyokyekyeruga mu byamudde okweyaddaama nyingeri gyali yegamba sinayagamba yo ng'ekasanda wala nnyo nze sisobola kumanya bigenda maaso basobola genda nayo I think kyekirowoozo kyebadde ayinaye munaayo bwatyo omutegesi teyabadde mulala wabula kigambibwa nti yabadde jemba mutabani wa muyimbi Gerald Kiweewa
era nchinga tata Samu agamba nti ya mkute na mtuwala kupolisi polisi yenjini ya miyambako chokoro atuse kupolisi ama sasi neganyoka mbama mganda wange kakati mbwene chiche tuzako na chidika ni mga jatu kena kupolisi ya wakana chidikani nade na mbwene ya chidika na mbwasa ni mbwuri ya na mamba ee kumesa jono nga langi napu zunuzo na ibe zunapu sato alanga buwe na wa kune denga wa kweza muna nga wala nga ni ya wadua kani chidika chidimani kwa hiyo mkeseka ni mbange za kwa keseka ni mbaja nga gani kwa usika ni mchitu kene kupolisi ya mwende ya mtu kumbaka ni tuwa tuse kupolisi ya wazika na watu kune mbebe ya watu usha watu mate mafefu nina mwate kutama kini mbile sero ni mtu uwa mza sere yaji mwa nyingine mwuna mbeza kwa kutisa kutisa ni mwaku wana mwaza kwa mtaka ni tuwa tamba ni mwana etu genda kwenye ya dokuwa oko mwaka kuwe mwaku mwili ni mwa mwaza lana hiti tuyo mbile sere mbile sere zon tu matuke ndoko gile yele ndale noroda kapala kango mwenye yeba tugele na hiti mwana mwana mwenye yeba mwenye jiwa mwuzo chiza mwenye mwenye ya serikali mwaku mwa mwaza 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 waliwo wa polisi ya tuseo nga uri dama sasi nga gavuga na agara manye chechi gena maso wabulo luvanyuma na ye wa polisi na atika wakati koko la tondeka nyuma kuhu ya hati mchirika kwa mwale ya zero fanyuma nga natu wa masasi na endere ya bateo nga hera kumanye chechi gena maso ni mwile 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 katubulewa na masango na gamba now the issue is beyond my control to see even the bullets has been fired even chibi so I don't know what to do now onze so kwe hile I don't know minyamba mulama ulirijango kwa kwa mwami wani nga angoba nga gano kukulako na jiteka mukamila ni mugamba say well the police closed kwa ya viva seen a police being closed because okay. If it's not closed, the madam is going to blow my sound. When you have a camera, I'm not your Kugana opening in any number. Let me come and get it to me. You have to say the same that you're starting in Zimbabwe. Oluvanyuma tata Samu yagenzeyo ku stage n'abuulira abantu nti yadde nga babadde bamulanga era ng'abantu batudde bamulindiridde sho ye yabadde tagimanyi era wano olutalo we lwavudde ambakanyede ku microphone ngabantu mbagambe nganinya ku microphone ambagamba banaku stage ku stage abantu bami batangitanyo nga bamanyinzite kutanya uyo yatulese uyo ngafuke jina ngabaloboozaako nga bafuabyogera uyo ngamagamba bantu egamba mu nsonge okujja waleero nundi obusokedde ddala ate nga kize bakolera olw'ensonga njalina tebimanyiiko nge bannanze ebisidi kimanyi na she eno nga nuule temulinga nti nunga kuzanya nga nju yawetusula n'abaana be nabadde nabo nkeera nga tugera ku polisi natukola statement abaana namuvubuka obuvubuka ebamukwata nga niye asooka yenyegezaawo namusasula sente Nyange, ebintu by'abantu byayo ni kakubango nabaawo abantu ni beekalakaasa bakyomulanga bakimukutaala bakimukira ebikibikibike ate nga mukitigo ogusoose kubanga awo mukifo ekyo kinini era balangirawoko ne David Lutalo ne bakola ki nebatajja ne bakuba ebintu ne bamupiminga nga bamukozesa agreement okusasula damage ne batuwa reference nga nzijayo emmotoka yange nga nzire e Kampala.